chemical substance. Munna Uganda, COVID-19 ayongedde okugoya obulamu bw'abantu mu mbeera ez'enjawulo okugeza bangi emirimu gyagwawo ate nga n'enjala yeeyongedde okweyongera kino nno kireeseewo abaana bangi okuba nga bawankawanka ku wamu n'okubondabonda nga banoonya ekyokulya nga tuyita mu kibiina eky'obwannakyewa ekya Ssenene Youth Foundation twewaayo okutuusa obuyambi ku baana n'abantu abatalina mwasirizi okusobola okulaba ng'obulamu bwabwe bugenda mu maaso anti munno mukabi ye munno ddala kankati gwe ali eyo naawe osobola okutwegattako ng'oyita mu buyambi obw'enjawulo okuli emmere ensimbi enkalu ne tusobola okuba nga tukwasiza wamu obuyambi osobola obuyisa ku nnamba z'essimu 0701912211 oba 0789395675 osobola n'okuyita ku mikutu gyaffe gimugatta bantu okuli ogwa Facebook at Ssenene Youth Foundation wamu ne YouTube tugoberere okumanya ebisingawo Mukama akuwa omukisa.